musango guno mukimanyi bulungi nawabira bank ya Diamond Trust Bank era omusango n'engwangula oba wano ne balagira nti abantu bano banzirize sente wammanga ate ne bajjawo ne illegality gye babadde bakola ebbanga yonna eri unfair towards our economic independence n'abantu tetulina okutwalizibwamu. Abantu bano abagwira bamaze ebbanga nga batubba naye nga tebafunangako muntu nga nze avuddeyo ne mbateeka mu mbeera eno eya kkooti wensuubira kuba wensuubira ku ssaawa eno buli munnayuganda abadde afulumiza omusango guno kati agutegedde. Abasinga ate babuzaabuza nti hamu yatwala ssente za bbanka olwamala okutwala looni ate ne yeefuula n'afuna obukodyo ne bulupools obuli mateeka okulaba nga tasasula ssente zisuwe guli. Nze abasajja bano baali batwala ssente zange okuva ku akawunti mu bbanga lya myaka nga 10 era neevaayo ne mbawaabira. Omusango ogwasookera ddala gwali kwa kulikavari nga 120 billion ze nasanga nga bajja ku akawunti yange. Ate ne wammanga natwala obuvunaanyizibwa abantu bano ne mbagamba ne mbawandiikira nti bannange nsanzeewo ebitagatta ku akawunti yange waki tetutula ntukola account reconciliation baasalawo kunsaavingana notes kwagala kwatakinga bintu byange kwekwekubira enduulu mu kkooti. Musango naguwangudde ng'ensi yonna yonna eraba wabula wano wammanga bajja ne bateekamu application wano ku commercial court eya state of execution era ne batuwa deeti nga tulina okujja wano leero commercial court 8:00 ne kyannaku nnyo titugenza okutuuka ku kkooti ate nga batugamba nti fayiro principal judge yajjewo. Principal judge tetumumanyiiko first and foremost is a public servant ekyo kyagala buli munnayuganda akitegeere ate si kya buvunaanyizibwa gezaako compromising a judiciary. Principal judge is an administrator ate supervisor sikiwa nti mu mandate ya adjudicature act oba powers of the principal judge mulimu etteeka lyonna erimwa obuyinza okugezaako okuwa direction emisango egiba gisalibwa mu kkooti nga ki nga ssaawa eno tuwitinesinze aire ranked officer of the judiciary compromising the independence of the judiciary kibi nnyo era kyannaku tebaatuwandiikira nti fayire eraba eri obula kyetumumanyiiko nti waze former banka yakolako muthinka n'akolako ne mu tropico era nga limbya recovery naye bano abakulu betulina okulabirako ng'eggwanga be baabo ebenyigira mu bikolwa bino nze mbadde nga batikiba kya buvunaanyizibwa baalirese amateeka ne gatamulanga bayina okukola ki nga haamu waataddukira president nti politiko kwa president mukwano gwange nti bannange bannyambe aa nasalawo nempaabo omusango mu structures era wenyine okukola ki okuyita n'essaawa eno tulaba judiciary ngetandisa okukwata ku kyettaka guno omusango gwammwe mwenna bannayuganda era mugugoberere nze obulamu bwange buli matigga nenneewaayo lw'eggwanga lyange. Abasajja mwawulidde batandisa okuba enduulu nti bagenda kufiirwa 5.7 trillion zino ssente waki bati bazidikiraringa mu ggwanga ne basasulira neki n'emisolo nabagamba guno omusango teguli ku ssente ngahaamu nti zaagala okufuna biliyoni 12 newaba tebazimpadde ne tulina okusettinga president okutereeza ekonomi yaffe okulaba ntufuna economic independence lw'abaana baffe n'abazzukulu n'abalala abalijja kyannaku nnyo naye nga tukyayina we still have trust in our government kubanze yamukama kwogera nazaalibwa ku mulembe guno nkulidde ku mulembe guno nsomedde ku mulembe guno ngaggawalidde ku mulembe guno era kiri ku mulembe guno wenfunidde obusobozi okulaba nga ntwala omusango guno mu kkooti n'okuwulirwa n'empulirwa era twaluwa emabega nabagamba nti tutandisa okufuna essuubi mu kitongole ekiramuzi kuba kivuddeyo ne kiraga obwenkanya ne mubeeramu empulunguse nga zino munsonyiwa okukolesa olulimi olwo ne kino kintu kyaki kyaggwanga tetuwangwala bbanga ddene fenna tugenda kufa tuggwewo ne tulina okuleka omusingi ogw'abaana baffe okulaba nga bajja kutambula mu mbeera ekulaakulana n'okulaakulanya eggwanga okukola ki
okutwalize wamu kyannaku nnyo ndemwe namwe namukiwe tunesinze era mukya naye nekira kyenyagala obategeeza muddaza singa babeera bampadde ssente ezo in fact sinze finna abantu wadde ssente ezo kuba ssente zino zabanna Uganda ngenda kukolamu banka y'obulimi am agro bank ne ssente endala nziteeke mukyemula bankola ku express highway which is an integrated agro processing plant okulaba nga tufunira ebirime ebyabalimi akatale wammanga okwongera ku ssente ziyingire eggwanga lwansonga naye tukwata bajeti ya Uganda ssaawa eno eri ku bumbi kumi na kamu akadola oba ze tuyita tuliyoni ana eza Uganda ne tuzigabanja bannayuganda ffenna buli omu afuna emitwalo 87 kumwe bameka abasobola okuwangalira ku ssente kitegeeza tulina okukola ebintu wammanga ebyongera ku nyingiza yaffe ngaki ng'eggwanga kyoba olabanga ssente zino ngenda zitwala eri eggwanga nkole integrated agro processing plant njogeremu amaanyi kuba olredde ngikola ndabe nga nteekawo ne am agro bank naye nga tulina kukwataganyiza wamu okulaba ensonga eno tugiyimirirako nga bannayuganda eno ensonga si ya haamu tebalimba eno nsonga yaggwanga no why I'm worried because katwala omukisa guno bategeeza nti nange nyinako background y'amateeka amateeka gali so transparent and reasonable mu ngeri gye tugakolamu wabeerawo anything to be done about a file it should be communicated bulungi kati baba tuyita wano tujje bawulire state of execution ne babanka bano kye batidde mudda guno omusango gwali thrown out on a technicality of an illegality kiba kitegeeza does court hold the discretion to give a remedy where it has pronounced itself on an illegality no an illegality is an illegality ngawe tuyina omusango mwenago mumanyi ogwamakula international ne Cardinal Suluga omusango once an illegality is brought to the presence of court everything shall be put to a standstill even if there was an admission so nze ngamba abantu bano wammanga kyebakola siti sikituufu naddala eri bannayuganda nze haamu ndi mumalirivu era fayireyo okugjako nga banzise busi naye nawe mbeera nfudde mutegeera nti bakozeyonaye nze nga nfuddeyo nwanire bannayuganda bannange ng'omuntu kuba katonda ansaasidde ssente azimpadde alhamdulillah byensigalidde okukola byebyo okulaba nti nongoosezza ntya eggwanga lyange era emba sikoze kino ensi yange emanjiridde mu ki obukwe naye mwenna muleme kutuula kuzinga mikono fena fena tukwataganyize wamu fayiro mugigoberere nze saagala buyambi bwonna nti oba abeera ofiisa nyamba nti oba njakulira ne aa kuba eno fayiro eriki transparent ate eri kiriya nze kyenjagala bagitambulize mu mateeka nga weyina okukola ki oba bagambe baagala kwapiringa bagende baapiringa ne process naye ekola ki weeri judi principal judge is an administrator kitegeera tali part of the appealing process si yagenda okubeera ku ki mu court of appeal kitegeera si ye presiding judge abadde awulira ensonga eno kati fayire akola ki nayo kitegeera waliwo n'abatugambye nti yagenda okuwulira state of execution today is doing it in fault bukujjukujju bano lwakuba balina ssente nyingi katonda amusaasire ng'eggwanga